Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensula ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Abaana ba Katonda mbanirizaako nnyo eky'okuyiga nga yatu kyeyongera n'ebyokuyiga bye tubadde nabyo ku butonzi okuyita mu wiiki eno. Era ku pulogulaamu yaffe ensulo ey'enkya ebeerawo eriggwe omupya 11:15 mpaka 12:00 buli lunaku. Simanyi bwe wasuze naye kyemanyi nti ekyokuba ng'okyaliwo mulamu Mukama alina ensonga lwaki okyaliwo mulamu era akyakwagala, alina ekigendererwa lwaki okyaliwo. Kuyinza okwesanga nga ensi beeyita ab'ekitalo oba ab'amaanyi ab'omugaso, Katonda akkiriza ne bakola ki? Ne beebaka, ntegeeza ne bafa. Naye ffe okuba nga tukyaliwo balamu, Katonda aba akyalina ensonga lwaki, either alina missioni gy'ayagala gwe mukolere oba otereze mu bulamu bwo nga weetegekera okomawo kw'omulundi gw'okubiri, oba w'obeera nga tonaba kuwaayo bulamu bwo gy'ali. Akyakulinzelinzeeko era akyakuwadde omukisa omulala. Kubeera ne mu Peetero ensula ndowooza yakubiri, Peetero ekyokubiri ensula yakubiri, ensula yakusatu Peetero ekyokubiri ensula yakusatu atugamba nti Katonda si mugayaavu nnyo, naye bino byonna bitunuulira ne tukola ebintu byonna bye tukola, ebyekyejo ne tubikola ng'ayagala bambi tusobole okwenenya tulokoke. Ky'ova olaba nyongera okusaba ggwe atanaba kumukkiriza naffe aba 7 abakkiriza edda okulaba nga tukozesa akakisa kano okutereeza enkolagana yaffe ne Mukama Katonda. Kuba abuuza ekibuuzo mu Peetero, mu Pawulo abuuza ekibuuzo mu Bakolinso, waliwo waabuuliza n'akugamba mu nsula ey'omwenda, ndowooza Bakolinso ekisooka nsula ya mwenda, nti kigasa ki nze okubuulira abalala ne bakkiriza Katonda? Kuba gwe mulimu baida gwe tulina omukulu kubuulira abalala, naye ate nze mwennyini nga maze okubuulira abalala naye sikola ki? Naye sitokolebwa ako nako kalowoozeeko. So ensonga mpitirivu olwokuba ensonga mpitirivu lwaki tukyaliwo balamu, nze just mbadde ngezaako okumenyayo ko kuzimu ze nsobola okulowooza nti ensonga lwaki tukyaliwo balamu. Naye ffe tekitegeeza mbufe abaliwo abalamu mbutuli bakitalo nnyo batuli balungi nnyo okusinga abo abafa oba n'abafudde. Amannya nga bulijjo obanga oli mupya kweno pologulaamu nga lwe lusoose leero, amannya mpitibwa Mugirya Muhammad. Ndi musinza ku SDA Kampala Central Church. Aba 7 abasinga mu Uganda bamanyiwo nti ku Adventist Center, kwaki ekitebe kyaba 7 ekitebe kyaba 7 mu Uganda, kitendera gwa Uganda Union. Era abo banga oli mupya nga tuli mu 7 naye oyagala okusinzaako n'aba 7 mu kitundu kyonna w'oli, gezaako okunoonya kanisa y'aba 7, naye bw'oba ng'oli mu Kampala n'emiriraano kanisa mpitirivu, naye osobola n'okusala n'ogamba nti kale kangeene nsabeko na bakwa Adventist Center oba SDA Kampala Center ndabeko webasinza tujja kwaniriza. Nga tetunaba kugenda wala, tugenda kukozesa oluyimba 38 mu Luganda, ng'oluyimba luno nalulonze olw'ensonga nti lukwataganira ddala n'omulamwa gwe tutambudde nagwo ewiiki eno. Tuli ku buyinza bwa Mukama obweyolekera mu mirimu gye egy'obutonzi. So katwewomuzeemu n'akayimba kano, naawe alina ekitabo ky'oluyimba eky'Oluganda osobola okuyimba naffe luyimba 38 obuyinza bwo bungi nnyo. Byogedde naawe ng'omuntu n'otunuulira amaanyi ga Mukama Katonda ge tubadde tuyigako eno ewiiki era ge tukyayigako ageeyolekera mu butonzi. So nsaba Mukama ayogere naawe era ayongere okulaga nti akyalina amaanyi genyini ge yalinago ng'atonda ensi eno. Katusabe.
kama katonda afe tukwebaza olokutukuma okutulabirira n'okutusakusaba yakati nga tukyali balamu nga tukyayongera okuyigako olw'amaanyi go ge bayolesa okuyita mu butonzi naddala bw'ebintu bye tulabako naye tutalabako tusaba Mukama ayongere okutukuuma okutuwa amagezi n'okugaba nako ekigambo kyo n'abalala basobole okutegeera nti ensi eno eriko nannyiniyo yeggwe watutonda era buli omu asobole okwebuuza lwaki waali ku nsi kuno mmanyi nti singa buli muntu yeebuuza ekibuuzo ekyo lwaki waali ku nsi kuno kijja kumumaliriza nga kimukomyawo gy'oli gwe omanyi enteekateekayo eriwo buli muntu sekinoomu nti toyagala muntu yena yena abule naye buli omu atuuke ku bulokozi bwe ntibensabye okuyita Mukama waffe Yesu Kristo amen. Tuli tukyali ku butonzi olunaku olwaleero tugenda jo twatunudde ku byatondebwa ku lunaku olwokutaano ne tulaba nti ebyomu nnyanja byonna ebiri mu nnyanja byatondebwa ku olwo olunaku kati saa zino tugenda kutunula ku ngule ey'obutonzi engule ey'obutonzi era nga olunyi lw'okujjukira lugenda kubeera olubeeryeberye nsuula emu akanyiri akabiri mu mukaaga asobole okubeera nga okubeera mu Bayibuli yo gwe mulabi waffe kagamba bwe kati Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli kyewalula ku nsi tubaale tugenze nga tulaba mu nnaku ez'enjawulo ebitonde Katonda by'atonda kati saa zino tuli ku bitonde eby'okulukalu nga tebibeera mu mazzi naye nga byakulukalu bisolo byonna byomanyiiko era nga bulijjo nga nabagambye nti ndi musomesa kubumu ku buweereza bwange nti nsomesa lesoni y'abantu abakulu omuntu ayinza okulowooza nti busomesa buno obwesomero busomesa bwange bwe yakukyaki lesoni z'abantu abakulu n'ensomesa ne baadiventyala nga beebo abavubuka abali mu kituyita abavubuka abato junior youth mwemuli baadiventyala ne ba pathfinders so nsomesa baadiventyala atera n'embeera nga ndi omu kwabeezi bamukulu w'ekitongole ekyo ku kanisa eyo gye nkugambye SDA Kampala Central Church sobola okuba nti ndi musomesa kati neereerere abalijo ketugenda okola nga ka assignment batugambye Katonda kuno olunaku yatonda ebisolo byonna naye ku mulundi guno byava mu ttaka biri twalabye nti eby'omu mazzi Katonda ne engeri gyeyakola mu kwongera bwogezi amazzi ne gabizaala kati wano ttaka lyerigenda okuzaala bino oba lyeryazaala bino byava mu ttaka so tugenda kulaba ebisolo byonna ebiwangalya ku ttaka era nga byava mu ttaka ate natugamba nti engule y'obutonzi kwe kwali omuntu yalina okubirabirira oba okubufuga okufuga ebisolo ebyo byonna naye olw'okuba nti ekibi kyayingira ogenda kulaba nga ebisolo kati tebikyafugika kati ate ebyo ebifugafu olumu kuba kati abantu abamu singa baleeta awo embwa singa ajagisanga oyinza okwesanga nga embwa yadde tugiyita nti kisolo ky'awaka ng'ate kye kitufuga abamu tuzitya ate wetutuuka ku bisolo waliwo bye tweyita nti bya mu nsiko ebyo byo waliwo nga byo tebisalikako musale empologoma tewali atagitya n'ebirala so kati ka assignment ketugenda okwera nako okwongera okuyiga ku maanyi ga Mukama Katonda gwe andaba oba oli mukulu kyenkanawa oba oli muto ogenda kufumintiza ku butonzi mu ngeri eno lunaku olwaleero yatonda ebisolo eby'oku ttaka ogenda kukola lisiti y'ebisolo by'omanyi ebibeera ku ttaka naye ng'ate wali obirabyeko ng'omwana wo oba omuntu omulala ne w'anaakubuuza osobola okumugamba nti kifaanana bwe kiti oba akiraba ku ttivi oba akiraba mu zoo oba akiraba wa ogenda kukola lisiti y'ebisolo ez'ebisolo nga kikumi
deni biwali yola biyeko atri singa makumi ya vili. Wabaka tuna kuweza yako bisolo makumi ya vili biwali yotu ndeko physical no vila bako. Ngasibu ya jako biyoko TV ya atrisi goal no kumeki ngasibu wanga atrisi. We wamu genjo gira weli wetu waleko ifo. Wabako mire bisolo evyo. Nga muzune zi parks. Olabe. Mungiri enja ulamanyi gamu kama katonda. Bea tonda. Manantro gamenti waliwe buzi za lwachi katonda ya tonda abantu. Eche chibuzo. Eribu liyo mundo oza. Chigende lwachi chialina. Mbiro ozo vye. Mkutonda ebitonda ebiri. Mungiri ye. Era. Mkifana ninge chiche. Wakusinza kubaibuli ya abantu batondebwa ndebua. Wakugulumiza katonda. So siru wa kubanga mukama yayagala okuteekawo abayimbi abava mu nsi yona abo kumutendereza ekyamazima abantu bagata kuchitiwa kya Katonda kubanga babumbiwa mu ngeri esinga okuba ekitiibwa basanyukire mu nkolagana y'omukwano ne kitaffe w'omuggulu oluvannyuma lw'ennaku ttaano eza wiiki y'obutonzi ekiseera kyali kituuse Katonda okutonda ensolo z'okulukalu era n'abantu. Ebyawandiikibwa bitukuvu bigamba nti buli emu ku nsolo yatondebwa mu ngeri yaayo kwe kugamba. Ekyokuyiga kye tuyinza okujja mu kigambo mu ngeri yaayo lyeteeka erikwata ku bikula eby'enjawulo ko n'obugagga bw'ebitonde ebiramu Katonda byatonda nga teweerabidde muntu nga bwe tuna batuna laba oluvanyuma ko. Eteeka lino erigenda lidinganibwamu mu mboozi liwakanya enjigiriza egamba nti ebitonde byagendanga bifuuka bufuusi okuyita mu mitendere egy'enjawulo. Waliwo abantu abafera abantu kuyita kufera. Bagamba nti tetugamba nti mu nsi y'abantu abalala. Bantu abogera olulimi olulala baliwo ekigambo kye bayita nti evolution. Nga bagamba nti ebintu byagendanga bifuuka bufuusi. Mu kufuuka okwo ne tumayizanga mulimu abo nga tufuuseemu abantu ekyo kikyamu. Okusinziira ku Bayibuli kyeyigiriza. Nga nti agamba nti etteeka lino ligenda lidingana mu mboozi liwakanya enjigiriza egamba nti ebitonde byagendanga bifuuka bufuusi okuyita mu mitendera egy'enjawulo okuviira ddala ku buntu obusirikitu okutuuka. Gasolo aganene. Njigirize kula umusinji ugwe njigiriza yebintu okugenda nga bifuuka evolution nga bwengambye. Olwo kiryoke kifuule enjigirize eyo kono obutonzi obutakwataganira ddala. Katonda yatonda obulamu nga bwa bikula bingi. So singa bwesigamye ku nkyukakyuka enene ezigambibwa nti zaabaawo okumala obukaade n'obukaade bw'emyaka. Enkyukakyuka entonotono oluvannyuma zaabaawo era zikyabaawo kwe kugamba. Enkyukakyuka entonotono enkyukakyuka ezibeerawo n'okumanyiira embeera. Oluvannyuma ng'ensi okujjula kwayo mu bulamu bw'ensolo n'ebimera nga bimaze okubeerawo omuntu. Entiiko y'omulimu gw'obutonzi era oyo eyatonderwa ensi eno. Enungi bweti. Yayingizibwawo. Ono yaweebwa okufuga ebyo byonna amaaso ge tegasobola okulaba. Wano olulyo lw'omuntu we lutandikira. Wano tolabawo bbanga liyigiriza nti omuntu yagendanga afuuka bufuusi. Mpozi okuva ku bitonde ebya wansi. Mpola, bufuusi mpola okuva ku bitonde bya wansi oba okuva mu bimera. Enjigiriza ng'eyo efe eby'omulimu gw'obutonzi. Okugusa ku ddaala efunda ery'omuntu n'endowooza y'ensi. Kye kivudde mu kitabo Patriarchs and Prophets ensuula ey'okubiri peeji ya 44-45. Batugambye bulungi nti omuntu yabeerawo olw'okuteesa kwani kwa Mukama Katonda. Era ffena abantu bwe tulaba ku nsi kuno baba tuli bakala ki atufaana tutya? Batugamba nti twava ku muntu omu
Adam ne Kawa nga tubatuuze ku lunini lwaffe lugambye nti Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe bafugenga eby'omu nnyanja kitegeeza nti twalina obuvunaanyizibwa bw'okola kufuga bya mu nnyanja simanyi watu kyabifuga nga bwe ngambye nti ekibi kuva ekyayingiramu ebintu ebimu kati tebikyafugika oyinza okwesanga ng'ate bye bitufuga lwakubeera sikiru ka element kali kakyasigala kabeeramu akokuba nti omuntu ali mu kifaananyi kya Mukama era n'ebisolo by'olaba oba n'ebintu ebirala by'olaba nga tebifugika ate sitiri omuntu asobola okola ki okubifuga n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi n'ente n'ensi yonna na buli kyewalula ku nsi 27 Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera omusajja n'omukazi mwe yabatondera kitegeeza nti abantu tuli bikula bibiri ku nsi omusajja n'omukazi feena twatondebwa butondebwa nga ekigambo kye kigamba era twatondebwa ku lunaku olw'omukaaga era nga twali nga ffe engule y'obutonzi of course tukimanyi bulungi nti omukazi yatonderwa okuva omusajja ye tugenda kugendayo nnyo naye njasi njagadde kuleeta kitegeerekeke nti omukazi n'omusajja feena twalowoozebwako era ne tutondebwa butonzi tutondebwa 28 Katonda n'abawa omukisa Katonda n'abagamba nti mweyongere mwalenga mujuze ensi mufugenga ebyomu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu n'ekitangaala ku nsi ekyewuunyisa wano ku lugendo safari lwetwakatambula ku butonzi omukisa gwasooka kuweebwa ku bitonde ebiramu byonna bye tulabye omukisa ogwo sigulabyeko ku bitonde ebirala okuggyako ebyomu mazzi ebyo Katonda kyo kituufu byasooka okuwa omukisa bwe banga wetegereza bibaddeko omukisa then we tujja ku bitonde bye batusembyeyo okutonda ku lunaku olw'omukaaga ebisolo ebirala byo tewali Katonda wabigambirako omukisa mukisa ate agugambira ku bantu baagwogera ku bantu nti tulina okuzaala twali awe wayingirirawo ensonga ey'obufumbo n'amaka ebyo ndowooza bigenda kubeera mu byakuyiga ebirala saagala tubigendemu kati naye ekirala kyolina okutegeera mukwano gwange andaba nti yadde tufaanana nga bwe tufaanana mu kalisha ez'enjawulo oba obuwangwa obw'enjawulo oba ono naafaanana bwafaanana ono mu China ono nomunyole ono oba wa Botswana ono waawa tulina okukimanya nti feena taata waffe ali omu nga bwe mbagambye mu Yokaana 1:12 balwa Yokaana emu ensuula ey'okusatu 1:2 era feena tuva muntu ogwo omu wetuba tugenze mu bikola by'abatume ensuula 17 ngezaako okukaatiriza obuvo bwaffe ng'abantu nti tetwava mu evolution ng'abalala babitebya naye twalowoozebwako nga Katonda bwe yayagala n'asiima n'atulowoozaako era n'atukola mu kifaananyi kye era nga Bayibuli etukakasa no lwe rumu ku nnyiriri by the way ze nsinga okwagala era nga ndaba zaakolanya amakulu gange mu bulamu bwange lwe rumu ku ezo nalwo bikola by'abatume 17:26 bagambe watya tukyalira ku butonzi yakola okuva ku omu buli ggwanga by'abantu okutuulanga ku nsi enjuyi zonna olina eggwanga ly'ogwamu n'okutegeera nti Katonda yakukola era n'ategeera nti eggwanga gindi ligenda kubeera mu kifo w'ekiti bwe yalagira n'ayawulamu ebiro n'ensalo n'okutuula kwabwe ndowooza olabye nti okuva ku Adamu feena yatukolamu amawanga ge tulina gonna gatandikira ddala kuva ku Adamu k'obeere ng'oli wakabira ki tolina kwewanika nnyo kalube oli wagwanga ki tolina kwewanika nnyo ng'olowooza nti aa bwe ate oli wakitalo nnyo feena ekitugata nti tulina kitaata omu tulina jjajja waffe omu Adamu taata waffe era ye Katonda waffe y'omu ate omulunzi w'ensi eno feena tuli baganda be
era tuli baana ba Mukama Katonda, ekyo kyolina okutegeera. Ate kifeena twetaaga obulokozi, ekyo kyekiteeka ku leevu y'emu. Ffeena tuli boonoonyi abaagwa, era twetaaga obulokozi. So buli w'osanga omuntu yenna olina okumulaba nga muganda wo ddala mu Kristo Yesu. Batugambye nti Adamu yatondera okubeera n'ankolagana ne Katonda ng'omuntu, okubeera n'okussa ekimu ne Katonda mu mukwano, era n'okugobereranga Mukama ng'ekyokulabirako kye eky'empisa. Wajja okulungamizibwa awamu n'amagezi, omukisa ogwo ogulina kaakano gukozese. Ono baadi batugezaako tugamba nti Adamu yalina okubeera nga mu mpisa, afaanana Katonda mu mpisa. Ate Katonda n'amuwa ekyobugagga eky'enjawulo, kye kyataawa bitonde bye yatondebwa nawo ku lunaku lwe lumu, byebyo ebisolo, kye kiriwa. Ekyobugagga ekyo kye ky'okuba nga yamuwa amagezi ag'okwesalirawo. Era n'atugamba nti buli kaseera tulina okubeera nga tukozesa omukisa ogwo bulungi. Kakati awe mbuuliza mukwano gwange, andaba nti singa Katonda aba akuwadde omukisa nga wetugambye nti akuwa omukisa okubeera nga weesalirawo, tumanyi nti mukututonda alina ekigendererwa lwaki yatutonda. Kati wetuba nga ekigendererwa weekiri, ayagala okimanye, era n'okozesa omukisa gwo okubeera nga weesalirawo nga ggwe mu magezi go, osobole okwesalirawo either okumugoberera oba okumugaana. Yetakaka kyekyenjawulo ekiri ku Mukama waffe. So wenkusabira nti Katonda nga ye mubeezi wo, osobole okusalawo okumugondera n'okumugoberera. Eyo yesala yange gyendi olwaleero. Katusabe. Mukama Katonda waffe, tukwebaza olw'okutukuuma n'okutulabirira n'okutuusa ku ssaawa ya kati nga tukyali balamu. Tukwebaza olw'okuba nti watutonda ng'abantu, nga tuli bantu. Kuba ebitonde ebirala tebirina mukisa gwakubeera nga binyumya naawe nga Mukama waabyo, yadde nga bikutegeera. Manyi nti osobola okwogera nabyo era okuyita mu ngeri ez'enjawulo. Tusaba Mukama oyongere okutubikulira ekigendererwa kyo, ate sobole okozesa amagezi ge watuwa okusinga ku bitonde ebirala, tubeere nga tusobola ogakozesa okola oba okusalawo obutuufu n'okola ebitukuwanidde. Bwe nsabye okuyita Mukama waffe Yesu Kristo, amin. Katonda ayagala abantu be okusiima enteekateeka y'emmere mu ngeri etaalwaza obulamu waffe. Waliwo obukwakkulizo bwe twetaaga okutunuulira eri ffe ffenna abaagala okukuuma obulamu obulungi. Ffenna twetaaga okubumanya era okubuyigako. Obulamu bukolebwa ebintu bingi era ng'ekimu ku byo y'endya yaffe. Kyova laba pulogulaamu efumbiro ekuleetedde engeri gye tuteekateekamu emmere, ebyokunywa, ate nga bigasa obulamu bwaffe. Lwaki Katonda ayagala tulye bulungi? Kubanga Katonda atwagala era atwagala nga tuli balamu, naffe tusobole okumuweereza obulungi. Okimanyi nti abasiika panyonyo kutte abamu tebamuliwo. Bwetyo wamusiikisa, ekituufu bw'omala omusiikisa olina muliwa. Ebyo bye bireeta kansa. Gasingira ddala ku gali abantu amata ge bamanyi ag'ente. Naye ate gotte kuba ag'ente galina nabyo g'ebirisa byago, naye ate gajja ne bawandikiisa side effects. N'ebirala bingi tobusubwa ku pulogulaamu Effumbiro nga tukuleetera abafumbi ab'enjawulo nga batulaga engeri
gye tuyinza okuteekateekamu emmere yaffe. Buli lwa Sande ssaawa 5 wano ku 3 ABN TV. Nange omwanjizi wo Nantume Nora. Ensi ng'esobeddwa okusoomooza nga kungi mu bakulembeze mu mirimu gyaffe, kusoomoozebwa nga kungi mu maka mu baana baffe, ekizikiza kyetoolodde wonna, abaana b'abantu basobeddwa n'abakulembeze basobeddwa, abantu nga basobeddwa n'emirimu, abantu nga basobeddwa n'ebizibu, abantu nga basobeddwa n'okukaaba, abantu nga basobeddwa n'okusinda. Epulogulaamu yiino eŋŋanze zze gy'oli okutegeeza amawulire amalungi agagenda okuyamba okuwulira eddoboozi lya Katonda mu pulogulaamu yaffe. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Buli lunaku essaawa 6 ate n'ekiro ku ssaawa 3 ogenda kuba ng'ofuna essuubi eriva mu kigambo kya Katonda. Katonda yennyini agenda kwogera naawe. Lwaki teweegatta ku pulogulaamu ey'eŋŋanzi n'ofuna essuubi n'otegeera ekyo Katonda ky'ayagala? Nkwagaliza okulaba okulungi ate era n'okugoberera ku 3 ABN TV Uganda.